Endobeso. Kutenda mu mukabula nzisiro tifama. Ekintu ky'omuziki. Nyabo nkula musiza. Nze bampita kadima ku beat. Anange nsanyuse nnyo okuwuliza ssebo. Kale nyaba amanya bakuyitaani. Lake. Lake? Yes, ssebo. Buzibu ki maama? Obuzibu ono omulenzi nasoma naye mu senior 1. Bwe twamala ye n'agenda nange nengenda buli omu n'abeera mu kusoma kati wabadde wayiseewo emyaka 2. Nga temweraba? Nga tetweraba. Myaka 2? Kati ate nafuna enamba yange ku gundi ku Facebook nankubira. Nemugamba nze nafumbirwa n'abaana 3. Wafumbirwa? Kati naye nagamba naye yawasa naye omukazi ne batakwatagana alina babiri omukazi n'afuna omusajja omulala n'agenda. Agamba naye nze ngenda kukulinda kubanga sina mukazi gwe nalinde kaddenga gwe. Ngayagala okusigula gy'oli. Ngamba kati nze n'ondinda otya nga ndi mufumbo. Agamba tomanya. Ngamba kale gwe amanya ebibyo. Kale nga tiweewo emyaka ng'ebiri. Abadde wayiseewo emyaka 2. Kale bawa yakuwa stroke. Bawa yafuna stroke? Yafuna stroke n'afuna ne pressure. Erimu okuba obwongo n'aba ng'omulalu kale. N'ataba n'embeera naye mu January kati paka mu guno gw'omusanvu. Ali awo nga simutegeera kati abeewaabwe ne bamutuuka. Era nakati ali waabwe mu kyalo. Omwami wo? Nemukubira nemulya. Obula network yimirira wamu. Kati n'okola otya? Kati awo kati namukubira nemugamba ono omulenzi. Nemubuulira byonna. Nambuuza bye yambuuza nemubuulira n'agamba kale kaneetegeke ndabe ekiddako. Kati wamugamba biki? Namugamba nti omusajja yalwala n'agenda ewaabwe kati ndi nzekka. Kati ng'ogamba oba naye akyaliwo. Nengamba oba okyayagala n'ompasa. N'agamba why not ekyo sirina buzibu bulijjo kyensabirira. Kati nanga kandabe ekiddako kati kantandika okukola entegeka. Tawo ne tusigala nga twogerayogerawo kumala ennaku nga 3. Tawo nenziramu nemukubira ate gwe yaddamu omukubira n'agaana okukwata. Nenziramu olunaku nengamba oba essimu agyerabidde waka. Nemuddamu nemukubira nga takwata nengamba oba yagenda safaari kubanga ye akolera Malaba. Kakati tukuyamba eki? Njagala omukubire kubanga nze bwe mukubira takwata nakati. Kati njagala omukubire mpulire lwaki takwata simu yange ate kiki? Oyagala mubuuzo oba akyali serious oba umulinde oba tomulinda usikemu. Kakati ekirala mwali mwegattako emabegeeri temwakikola nga naye owulira omwagala? Nange nali njagala kuba buyambo kirina kyakukola. Bwe yakola ki? Nali njagala naye netwe buli omu n'abulako ku mune enamba gye yali yandekera bwe yagenda Kenya neba nga tekyayitamu. Kati gwe amanya gamanyi gaani? Nze gombi agamanyi Katusiime Lucky. Katusiime Lucky? Ye namanya Godiya. Kata kyakwata ennaku zino? Takwata. Abeera wakati? Nkugu Malaba ye ku nsalo ye Uganda ne Kenya. Wakolera. Naye nga yabeeranga muno mu Kampala? Nno yabeera mu katono ebbanga eddene alimazeeyo. Mwasomera wa? Twali ku gundi ku Suku Vocational. Diriddawa? Yeeyo Seema. Suku Seema. Kakati nkubuulirireko oba sikubuulirira sitegana? Mbuulira. Ekisooka kiri kimu. Baawo ogambe stroke yamukuba. Tomusuubira ku ddangulu? Oyo agondi zakuba yamukuba nemukuba kyaggwa. Bwatyo bwagenda okubeera eyo damage yagifuna ku bwongo. Gifuna ku bwongo bwatyo kubanga ye aliherese talina buzibu bwonna naye nga bw'aba ayogera owulira ebitakwatagana. Amanzi oba ali ku buliro oba ki mulamu ali anywa atambula biki buli kimu naye nga kale tovaako. Lucky. Essimu nga teziyitamu. Mbadde ndudde omukubira kuba namukubire okumala nga wiiki nga takwata kati mbadde wayiseewo bbanga kikaki? Ngamba kamwese wayiseewo nga wiiki. Kakati twogeremu ng'abantu abakulu. Ongambye omusajja bitagenda kuddamu kyaggwa. Singa Mukama ate amuzza n'addamu n'atereera. Nga ali bwatebwo bw'asanga kati singa oyo akkiriza n'antwala asanga siriiwo kibazimba. Ekitegeeza ali kwetwalira aba afunye muntu.
Abaana bali wabo. Abaana nze mbayina. Na. Omwinamu abaana bameka? Basatu. Owulira oyagala muntu kati wakubeera naye. Anti gwe nali njagala nagenda okulaba nga nfunye chance emufuna. Wali oyagala ono gwe tugenda okukubira? Ekitegeeza ono yafuna stroke wayita omwagala tewamwagala? Namutwala nga sirina kyakukola nengamba waayo oli abuze kale kangende noono. Naye nga omusajja w'ebirooto byo ono namanya. Yali ono naye kati naye ate namukubira nemubuuya ate abaana nagamba abaana bo be bange agamba kye tunalyako ekyo kye naye nga musanyufu. Kiki wali oyagala ku namanya okusinga oli? Mulungi afaayo wabeera naawe nti oli mukazi we abamanyi nti ono mukazi. Ono abali tafaayo? Lwakuguma kubanga kale bwe nsalawo. Abaana bameka? Basatu. Katujja kuddamu tumukubireko olulala kuba leero kiganyika tugende kumbawuliza tulabe. Nyumirwa omuziki n'ebisesa kigenze kitya ni Kadima n'Amayanja ni Anko Kabogo ekintu buli ky'omuziki kisinga nkabidde amaziga ku microphone wano ne kati nkyakaaba abakazi bano. Okay, kale katugende tufune ku birowoozo byammwe sijja kumansa nnyo ntungo naye kitalo bali kuweereza ssebo nze ngamba omwami abikola abigenderedde kati alaba ono amwagala lwa bizibu naye yadduse kuba alaba kati ono bizibu famire tajja gyeteekera mama Fadi ku Lukulirodi emaki. Mwami Kadima ne Mwami Kabogoza mwera tuweereza ono Semuwemba kutoka Taso naye bambya oyo omukyala tagumiikiriza bannange neyetereze ono asigale Semuwemba kutoka Taso. Nkyewuunya Semuwemba kutoka Taso nkyewuunya muli ndeka neewuunya amagezi gempa omukyalo oyo agumene bbaawe gwabadde naye gwazaddemu abaana ava ebintu by'okuwankawanka yasalawo dda abeere mu kifo kimu. Oyo ayinza n'okuba amulimba ng'amuzanyirako buzanyiza omuntu akwagala singa yamunoonya n'omunoonya naye nga gwe omukyala si gwe olina okunoonya omwami. Weetereeze obeere mu maka go ogumire awo. Nsigadde ni Mami Elvis. Bannange bagamba akusigula takuwasa. Aye nono simanya n'amanya ndaba naye abuze omuliro banaye okusika ekitajja ayinza n'okola ajja bukyamunkiriza jjukira alina omukyala wali badde oguminkiriza balo wali badde omuguminkiriza wadde ogamye mbu abadde nga Kameme simanya akuzaddemu abaana basatu naye muguminkirize banaye mujja kusomera n'ebirwadde bye mutaasobola ono mama Linda ekawuku amma yogedde ensonga nenziga nti omuntu gwozaddemu omwana asukka mu omu mu babiri mu basatu aba takyali kintuntu aba yafuuka munno nnyo omuwa ekitiibwa. Omwana asooka wakubiri wakusatu babiwulira twazaalamu n'omukaaga ne mama gasuulaawo naye kale ensi bwetyo.